Uganda, BYOGERE. Na uila kubatu wala abantu Ebweru. Nene ngamba, sija kubipapira. Pulida mulimu abafere, nga chonchi manyi. Pulida mulimu abafere. Kati nali awo ne 2018. Nenda olupapula luno. Ono bukedde 2018. Ngandaba Middle East. Ngandaba sekandi agumiza batwala abantu ku kyeyo. Ndaba Middle East. Sekandi vice president. Kati ne ngamba ku sekandi. Sekandi bwalabika okugamba ngasabira omu kubavubuka abagenda ku kyeyo Ebweru. Kati ne ngamba Middle East. Ate ono sekandi public figure. Ngamba kirabika kituufu eno kampuni ki? Ntuufu. Nkya tugenda mu interview. Tebanduisa nawo. Ne baleeta abazungu. Baleeta abazungu. Abawarabu. Kwaliko omuzungu. Kafuweta oluzungu. Yali bali bazungu si bawarabu. Nga balufuweta oluzungu. Nga balumanyi. Ne kati. Ekyasinga ate okuntiisaamu ku ssaawa eyo. Omuzungu omu gwe baleeta. Zenga nali mulabyeko. Nenga bagamba avudde wa Bweru nenga mbana namula bawo ku Namirembe Road omuzungu oyo nga mulaba nnyo nga akola ki nga ayitawo zenetegereza abantu yalikana bolimba sikulimba kati omuzungu namulabanga nnyo nga ayitawo bwisi namulabanga nnyo nga akwate kube eryo nenga mbono omuzungu alaika yefananyiriza oba yeye nga atambula buta nenga mba tomanyi abazungu kumpi bagalo fanana nayo mutima gwankubira ngamba nayo omuzungu alaika Waamu, na eba tugambi bavudde wa Bweru. Na eba genze bali sivinga kukisawe. Ngamba, abazungu bafana gana. Kati, na chila ezinga kati, ntino. Yenkola mweli yao, nja tuka hao muzanyo gweba zanya. Kati, ngaba ngamba, gulio mulimu, eli kampu ni jemubade mugenda, zero bili chinananzi sasude. Eli kampu ni jemubade mugenda okoli ramu. Ate wali weno ye batwalirawo eri ku demand abantu yagala bangi jangu okole interview endala ntandika okugwamu amaanyi mpola mpola nene ngamba kangende enkole nengenda nenkola interview endala ne bangamba visa yafulumye nengenda yo ne bangamba wetegeke mugenda kati mumbere yo nanno kankubulire kano nengamba naine ngato yange emu Nengambe ngato egende olinyo nyonyi yeruwa. Nengula yeyo. Jola weye kadi yewede nao. Eyo. Yeyo, jiraba. Kadi yeno. Ewede. Wansi ntambuza bigere. Chino chidi kunguru we chiti. Kati njiraba wansi. Wansi bigere. Niva na. Ntambuza bigere. Kati wanolanga li mungato. Nenga siri mungato. Yari egena linyo nyonyi. Nunga njitele seya nyonyi. Zisimu ulako busimuzi. Na yo nendala. Dientambuli ramu. Yes, sir. Ndaba bigendere nga tegwawo etambulo genda ku Middle East. Naku yenyini nga tegwawo egenda n'entambula n'empuyira nga mbikoyi. Kati nga tebakyatukkiriza kuyingira munda. Basikali akubuuza oyagala ki? Nangamba? Yeno. Nangamba? Naku satu weziyitawo. Yeyita kyalimpa. Olusi yeyita Kyalimpa, olusi yeyita Godoni, ono omusajja wa Middle East. Olusi yeyita akyusa amanya kati wana amanya ge ye galiri ddawa. Olupapula lwa Bukedde. Amanya ge oba galiri ddawa wano. We gali wana amanya ge Godoni. Ye Godoni mujenyi. Ne wali fetwa twali tumanyi Kyalimpa lyeyita Godoni. Mukaseera kano omusajja toddangamu mulabako Godoni. Omukubira bagamba oba oyagala passport yo genda ogijjeyo nenze sina sente nga jjako essimu. Naye passport wagijjayo already. Passport nengenda nenjijjayo. Kati waliwo omukubira kumubanja ka sente. Nali mukubira nga mubuuza banne ki ekigenda mu maaso buli wengendayo kampani baagisiba. Yangamba waliwo ekigambo kyangamba tuli mu kuddaabiriza tonnagendayo tuddaabiriza tugulewo naye nga gyangamba gye baddaabiriza nagendayo ebizimbe biringa we biri waamira n'omuddo ne ntegeera nti muyaye yennyini kati wenayogera ku ssente nanzijjako. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.
Oli kumukutu gwa Uganda Byogere, yanajyo sinzira okubate ngo tulaba, we banyewe balije ddala okubate ngo twekumiddeko onako olwaleero. Gamba mutya mwe natulabira mu nsi ezenye. Onako lwe nagenda nekola ekizibu ne ngane ntumirako ku bantu wano. Ningane neereetera obuzibu obutagambika. Naye basubiza nti onako lwe n'abankomye nja kubamba mbayisaayisaamu kaba mu n'ekituufu sinaba kuba likolinga mannya. Nenja kubate nga mbayisaayisaamu kompulampula. Nze Kakalaamu the answer. Tuli mu Oyaka Gardens nakugamba ina musajja wange doctor. E doctor lumunja kuyitako okojjo tuliko wana abantu bagambe. Bubeera otya doctor teno maliriza ngo ina mu bino ebintu. Doctor wange doctor Disan Lubowa. Akutte obulamu bwange bwati siina kyentuukako ne simukubira nti dokita kino nga sikitegeera bannaye kino kizze kitya ate mu bulamu nti akati sooka okole bwoti ne bwoti so wetuli wano e Kawempe mu Oyaka Gardens mvubuka muto naye ate ali agezaako kubate nga akola ekigesa abavubuka abakuŋŋaanya abeera nabo n'abasomesa bino na biri so wetuli tulina emboozi zetugenda okubate nga tunyumyanyumyamuuko emboozi eno eri so touching. Na ye tugenda geza kukubatenga tujiogerako ne muganda wangwe ndi naye tusolo kubatenga tujja ekifananye kitufu nga bwe kiri kwanirizaako nnyo nyo nyo sebo amanya nze yiga Godfrey yesebo uviriddewa uviridde masana funere nga nzalibwa Bugerere Kayunga ewaffe Kayunga Kayunga kyalo bakiyita Kyambogo Kyambogo Nsoto ka Kyambogo ekyalo ekyo ogenda kwongeza eddoboozi bamba kiyita nsoto kaba bakiyita Kyambogo ne mu bitundu awo esebo kati kansoke malo gamba abantu kyetugendako eri abatulabira mu mawanga naddala ag'Abawarabu abantu muba inspiralinze nnyo nti we muvaayo muyina bye mulagako okwo eri ensi ne mugamba nti mukozeemu kino mubikoleddewo kino na kino. So abankuba kyeyo mwenna buli mubeera nga mugenze eyo muvaayo ne mutulaga nti obulamu busobola okukyuka ng'otambuddeko. Bannayuganda bangi nabo kati batandise okubate nga balowooza nti option yokka yokka ey'okuzimba mu bbanga ettono, ey'okola ku bizinensi mu bbanga ettono, ey'okola mu bintu byonna byonna osobola okubate ng'ofuluma wabweru. So gwendi naye ono ayina kampani emu gyatugamba nti yasasula sente emutwale mawanga g'Abawarabu ayiye. Wakati awo we tugenda okubate nga tumanya bizingamira wa okubate nga atuuka ku ssaawa eno nga akyali mu Uganda. Kati sebo nakula nga siina maama siina taata nyinza okugambawo entyo kubanga nagenda otegeera nga sibalabako bangamba kitange yafa nga nina emyaka ebiri ne bantwala ewa jjajja gye nakulira ne tusomaasomako nensomaasomako ne ntuuka mu P6 kati nga jjajja yali talina ssente bulungi nangamba okusoma kuyinza obutasoboka naye nga nze mutima gwange ngamba nja kusobola era nja kusoma nga neegomba nnyo abantu abali obulungi kati nalina nze omusajja gwe nasookira ddala nga okwegomba omusajja ono we South Africa yali pulezidenti we South Africa nedda baamusibako Nelson Mandela neŋŋamba olaba oyo yalina kye yali ayagala n'akituukiriza nange ŋŋenda lemerako kati kye nakola neŋŋamba nze nja kusobola okusoma ne nfuna essomero nga tusaawa ku ssomero ne linsomesa paka P7 ne ngimalako ne nnyingira secondary era banyambangako ku ssomero nga gera n'osaawa nemubalanga school fees yes nemala primary nakola bulungi nafuna 16 ngeri nti lwakuba nalinga osaawa ku ssomero tofuna budde bulungi obusoma neera nagezaako nenyingira secondary nagisomera ndeeba SS kati awo nayina sisita wange nga yanyambako ku ssomero bali tusasula emitwalo ena secondary mitwalo ena government ndeeba mitwalo ena nensoma ng'era nkola bulungi kati nga nfunayo bubasale kubanga buli w'okulembera kirasi ng'ofunayo bubasale nagendanga oluusi nkulembera bwentyo siniya wanu bwentyo nga nfuna bubasale ng'ena egyo zino zinyambako kola ebirala nemala siniya 4 namala siniya 4 sisita naŋŋamba sente sirina zikwongerayo ku ekyesi neŋŋamba wo tewali sente nsobola okulima zina amaanyi gange nsobola okulima kati nzizeeko ki nenkwata enkumbi nennima natandikira ku mboga mikwano gyange ku kyalo girima nennima emboga nga tebijja bifa babibba ŋŋamba nkole ki ŋŋamba nga kati mu kibuga nga eriyo mukwano gwange ŋŋamba kanumbe mu kibuga yaŋŋamba engatto tukola tutunda engatto zikola ŋŋamba wo nalinawo busente bwange nalinawo 10,000 ŋŋamba kanumbe mu kibuga
ngenda wa mukwano gwange ne nnumba mu kibuga nantwala ku Namirembe Road nansuubulira engatto nangamba ngenda kulaga bitambula nansuubulira engatto kati ate we yansuubulira so nga ate yali muyayiyayi nga wansuubulira ate sente ezivuddemu ate agamba leeta tuzizzeemu ate ogenda olaba nga sente ziggwawo buggwe nagamba ate sente ziweddewo ngamba nkole ki byo 2015 ngamba nkole ki kati ngamba nali nsobola okulima olw'omukyalo nalekayo mikwano gyange emirala bangamba girima muceere mukwano gwange ne mukubirako ne mugamba njagala komawo olwo mu kibuga ndaba tebijja kuntambulira kati ngamba lidde nti omuceere gufuna era nalina obusente bwange tebunnaggwawo olwo mungatto nfunyefunyeemu ku obusente tebunnaggwawo ngamba kati wano omugezi alumba mukyalo kati mukwano gwange oyo yali abeera kyerima kyerima Cherima wafika yunga manyiyo. Oh, tiyo. Nze mbera ndio chitimbwa ujenza okay. Aliba. Cherima, utuka mkata unike Cherima waliwo kalina we wati. Mm. Chechikubo chokwata, bachita chigala ama jenalini nimira. Kumpi impi yao. Mm. Nemuwelezo obusente bwange, na nyongereza kone tupangise nimironga ya wamu. Tupangisa acres biri. Mm. Kuchia mani, yalichia mani wacharo. Nkwane gwange nazi tuwalayo, na ngamba. Umalo zitu walayo ni batu wali siti, gweja kujia tutaniko kusambule nimiro. Mm. Nazitwalayo nasasula. Weyasasula ennimiro songa kye amaani ate yali muyaayi. Ng'ennimiro yagikuuma bukuumi kuliko nnyiniyo. Nnyiniyo yawulira nti waliwo asasuddewo naye najja. N'aleeta ttulakita n'alima. Mm-hmm. Tugenda otuukayo mu nnimiro gye twasasudde ng'alimye. Batuwekeddewo kapati we kati. Mm-hmm. Kati oyina tusasira n'atugamba mulima ako. Eyo sizoni. Mm-hmm. Ne tukalima omusana ne gwaka ate ne bifa. Omuchere. Musana gwaya kila dala sizoni namba ne bifa. Kati oli mukwano gwange ye nabivaamu na ngamba gobo kyagala olima dima. Kati ekyo kitundu kye nafunamu ne nkitunda. Kitundu kyensawo. Ne nkitunda ne nfunamu obusente. Nafunamu emitwalo 18. Emitwalo 8. We nakitunda ne nfunayo akalimira akalala. Opposite ye yange akakwibali bandekedde okuba olwedde eri bali bagitutte nenfunamu akalimira akalala nenkalimamu kama nanyamba nenfunamu ensawezi biri kweyo sizoni nine ngamba nja kulima kati nalima emyaka egi ebiri ziri sizoni zaafa kati mwene sizoni guno mwaka omulala omupya nenyongeza ensawo biri nazo nenzitunda nenyongezako nengazi yake nnimiro kati nenima kolo ne bibala bulungi season ya soka ne bibala ngamba asijja kola ki sijja gutunda kani nde demand ye yongere nengutereka mu nyumba nafunda mu ensawo 8 nengutereka mu nyumba izi ensawo 8 boba abantu bamalo twalayo ne gugwamu gugwo kubagulinye bei nengutwala nengutunda unagutunda sente nenzitereka nafunamu emitwalo nafunamu kakadde kamu mwemitwalo oba 10 awe watyo sente nenzitereka kati nentolako ezidayo mu nnimiro nalaba nga tebikolira ddala ngambe eno nja kubeerayo kati mu mbeera eyo wenera biddemu mu process wali nga sente tewali nga nina okugenda okulima ekiro anti kati mu kusimba omuceere muyina osimbira mugundi yemu tayimu yemu gwodire yinga banno ne basimba obunyonyi bujja kulya ogugongo ogwabaligo guvuddemu omuceere bagusimba ati sawa 5 gugenda kulira mu sawa zezimu kati omuceere tegukulira mu sawa tugeze nti ogusimbidde mu wiki 2 emu 2 ngogonda gukulira mu stage yemu ne bali bakusingako wiki singa 2 nga gwe tonna simba ogwawe gwengera ne basala ngogugo tegunnaba kati akanyonyi konna kayikira gugwo ne kagulya tokwasaamu kati ungeri jensai na sente wali nkuzizayo katono nga nino kulima ekiro kusobola kachinga apo nabo lima emisana ne ekiro wasulanga ku nkumbi osibanga nsiba ko wana katochi kange nengenda ku nnimiro ne nnima ekiro ne radio yange nenga te banti sadambu eyo saa 12 oba ovuddeyo mbu wali yengo ne ngamba mukama jja kunyamba sina ngeri jenja kujja sente
Sema kwa fe wata nseteka hivi bozi bozi. Mbu wali ye ngo simanyi wali yo nemizimu simanyi wajita batia. Tejikiri za bandu chilo. Neze nalina katonda mutima. Nengamba wa nja kulima. Tewali ya domzimu nogo ya dengo. Yika yunge wafi. Nengamba nja kulima. Katika nino kulime chilo. Kati chanyamba nti olime misana ne chilo. Oteke osiba tochiyo wano. Otunula wali wolima. Nengera mukama ya kuyamba gendo kera kumachie misota wajitemi nenga tejia kulumi. Tenga toina boots tejia kulumi. Kati nesobola ngotambula nabo. Kati musawa yo kusala omuchere. Ngate wali sente bulungi. Ekirofu ne nimiro jojo sale yo muntu akuwe sente ezina kuyamba ato sale ogugo. Emisana no genda mugugo na buli obusente bwafunye eri. Nofuna abakusalirako. Kubera buli wolu ayo banone basala ne bamalayo. Gwela tugenda kola chobu nyonyi bonna bugwela mu gugo. Busikati oyina kola chi kubera nga mutambulidde wamu. Techo kya nyamba okutuka kwe yo season gyembadde kunyumiza. Kati ne ntambula wentyo. Nenga kyembala wadde nfunye yo busente. Kali akakadde akamu emitwalo 10. Nkatere senzo jake ezo kulima twa kitabi chi. Banne baba bali mamu kitundu kyolimo baba kozesa twa kita nawe kozesa twa kita. Mutambulire wamu anti olwo. Oleme kudireyinga kati kye nakola nentola keziddamu okulima ennimiro nengazi yako n'ennimiro eno yo gyetwasa okupangisa yo yaganira ddala nti omukazi nanyongera kata akalimira kala n'engazi yira ddala kati sizoni eyokubiri esooka mu mwaka ogwokubiri n'ennima kati awo nga waliwo obusente era nsobola nange okuteekamu ne bansalirako ne bakola ki naye era ng'ekiro kiri saakijjawo. Nze kiro ngenda nensala ogwange n'emisana nenkola. Kataba kuyita omusezi. Tebategeranga nti nongenda wa ekiro. Sawa bbiri mazo okulyako ku mmere nze nenzirayo. Nentambula nenzirayo. Emmere eyo ogenda nayo emmere awaka osanga waliwo wa omukazi neiba. Olusa nteerawo muwogo muwaka sente. Ti muwogo mutuka n'omutokosa. N'olya n'oddayo mu nnimiro. Kati mu nnimiro. N'olima ekiro n'osala omuchere ekiro n'emisana. Kati oba otambudde nabo. Nalinawo zisobola okuwa abantu ne bansalira. Naye nga njagala kuseevinga nnyo, ndabe nga nyigiriza nnyo, nseevinge. Kama nannyamba ne nseevinga akasente. Sizoni yaddako yantambulira bulungi. Nagenda balabalamu lumu nga nfunyeyo obukadde bwange bumeka buna. Nabukwatako. Mwaka ki ogwo? Omwaka 2018, 2017. 2017. Nali sijja kuva mu muchere. Wadde byali bimenya, jukira amazzi gabeera gakoma muno we gati. Otema gakoma muno. Wali mangi ekiro mu ngoli. Ngamba awo mukusala omuchere. Gakoma muno. Nga olusi wolimirawo walungi, matonotono. Naate gosalamu ogukeri jogendo gutwala oluso osanga wegati. Olinoteeka ku mutwe n'otambula mpola wogusuuliramu kuba gugenda kumera ogwanika. Kati ate n'ogwanika nga ngwanikira mu nnimiro awaka onogutwala yani anagwanika. Tewali. Oyanikira mu nnimiro n'ogukuuma ogulekayo yaba ababbi bakola ki? Bagubba. Kati bano baba alina sente y'olugukuba nga baleeta abantu nga bagusomba nga gugenda awaka. Kati nagamba waka mbeera y'obwogo waliwo omuvubuka eyampa awakayumba mwe nali nsula. Olw'ekyamaanyi twali tuvuddewo nze nfunyeyo akayumba akange engeri gye yatubba ate ekyamaanyi w'ekyalo. Anti ze sente zaffe eyatufera ne tusanga twakita ate ennimiro erimyewo nenvaawo. Kati we ntyo n'ennima ne nfuna essente ezo. Nene ngamba ngenda kukola ki? Okulima? Nali sikukooye nkyakwagala. Naye baka bondi eno yali ezimbye ngezimbye bweti olw'okuba nti natwalanga ekiseera kinene nga neewese nnyo olunaku nga lulamba. Kati ate n'amagulu ng'obuka bwannuma ebigere kuliko amabwa mangi era gagenda gatereera butereezi nga mabwa mangi. Nengenda ow'omusawo n'angamba togenda kudda mu mazzi. Ate ne baka bondi eyo okuwona olina ogiwa omwaka mulamba nga tewoomira n'eddagala. Ng'ennuma nnyo ne kakati era egira n'ennuma n'essaawa eno era wenkwatako ekintu wansi ne ndwawo ng'ennuma. Ngamba kati nkole ki? Nawulira kubatwala abantu ebweru. Ne ngamba sijja kubipapira. Mpulira mulimu abafere nga kyo nkimanyi. Mpulira mulimu abafere. Kati nali awo ne 2018
nenda olupapula luno. Ono bukedde 2018. Ngandaba Middle East. Ngandaba sekandi agumiza abatwala abantu ku kyeyo. Ndaba Middle East. Sekandi vice president. Kati ne ngamba ku sekandi. Sekandi bwalabika okugamba ng'asabira omu kubavubuka abagenda ku kyeyo Ebweru. Kati ne ngamba Middle East. Ate ono sekandi public figure. Ngamba kirabika kituufu eno kampuni ki? Ntuufu. Naye ne ngamba aa. Kuba nali nsomyeko ng'era simala gagwira kintu. Ngamba kansoke ngendeko ku Minister of Labor. Natuukayo. Nengenda bandagira ne ntuukayo nali simanyiiyo. Ne mbuuza kampani eno eri genuine. Kampani eno ntuufu. Sagitwalira lupapula. Nalutereka. Ngamba. Lwafuluma ku Monday. Enakuzo mwezi 13 mwezi ogw'omunaana 2018. Ne ngamba kangendeyo ne ngendayo. Ne ngamba kampuni ntuufu era ekola. Ne ngamba kati awo ndi ku kituufu. Like eno si yabafere. Ne nnumbayo ku kampani. Bandagira eri muyenga. Tanka Hill Road. Ne ntuukayo. Ne mbabuulira. Ne bangamba tutwala abaana. Era nasangawo abaana bangi. Nga bangi. Abawala bangi n'abalenzi bangi. Ngamba wano kituufu laba ku minisitule bangambye ntuufu nono sekandi wuno bano president mulamba vice president bansonyiwe vice president w'eggwanga bintu birabika ki yes ngamba bino bituufu ne ntuukayo kasente nkalina ngate nkalina mu cash tambula nako munsawo yange ntambula nakate nakateekawa. Tambula nako, yes, nkalina. Nenga nkanyweza, nchibuga nchimanyi. Kanyweleza dala. Kanyye, nsawo njitweka wano wenti. Ngeteri ama yiti wakalina. Nga wengkute chintu change china. Kasabu kange kano. Yes, nengendayo, nemba sanga yo mwofisi. Nemba ngamba, just alinga. Nemba ambali debintu bie nino sasula bichi. Gestationi, mediko, yonna webityo. Interpo. Yona nembi sasula kasente wekali. Yes, nesanyu ninali inji. Ngenda kulinya kiroto kyange kijja tuukirira. Kati ne bagamba waliyo interview mazo sasula byonna. Ne bagamba ezo zirina ne refundable. Ezo sasudde interpo registration 5, medical 15. Simanyi batugamba visimanyi VI scan mukaga. Scan chest interpo certificate nti waliyo kozeka abantu wonna. Mitwalo 10 yero buku mitwalo 10 zonna nenzi sasula era wabuwandi ko mbulina zonna nenzi sasula ne bangamba tugenda mu interview tugenda kwaliyo company jogendo kolera eri Dubai aba encha tugenda mu interview tebandu isa nawo ne baleta abazungu baleta abazungu abawarabu kwaliko muzungu afu weto luzungu yali bali bazungu siba warabu. Ngabalufu weto luzungu. Ngabalumanyi. Ne kati. Echa singa to kunti samu kusaweyo. Omuzungu omu gwebaleta. Zenga nalimu ulabieko. Nenga bagamba avuddewa. Bweru. Nenga mba namula bawo kumna mirembe rodi. Omuzungu oyo nga mulaba nnyo. Nga wakolaji. Nga itawo. Zene tegeleza abantu. Sikulimba. Kati namulaba nga nyonga itawo yisi. Namulaba nga nyonga kwate kubelyo. Nengamba ono muzungu alaika yefa ananyiriza oba yeye. Nengamba tomanyi abazungu kumpi bagalo fanana. Naye omutima gwa nkubira. Nengamba naye ono muzungu alaika wamu naye batugambi batuse bavudde wabweru. Naye bagenze bali receivinga ku kisaawe. Ngamba abazungu bafanagana. Kati nakirayizinga kati ntino. Enkola mweri awo nja tuuka awo muzanyo gwe bazanya. Kati ne tugenda mu interview. Bakubuuza amannya go, biki ne bakubuuza, lwaki oli wano? Byonna ne mbiddamu. Oyagala kola mulimu ki? Bali batubuulidde byonna byonna. Ne mbabuulira. Nakugamba wandika ebigambo webiti n'obiwandiika. Describe yourself, no describing. Oluzungu wadde nasomera mu kyalo. Oluzungu londu tegeera accent era nayo ya bazungu kama kiyanyamba. Kati ngambi ulira bulungi rambi tegeera twogera ne banzijako passport.
ngabaji kuwa damangu wako. Passport nali njirina. Passport nali njigobieko. Passport nali njigobieko nga njirina. Sibe baji ngobelako. Sibe baji ngobelako. Kati, netukola interview, nebanzi jako passport. Mwibidi kumi mwezi gwokuna. Banzi jako passport. Ni tugenda Bweru. Aina mviri zange nyingi bulungi. Ne bangamba salako mviri oyambalanga to size ki mu kiwato oyambala size ki mu kifuba oyambala size ki esaati byonna ne mbyogera bankubira simu. Kati ne bangamba weeks bbiri tugenda bakubira. Weeks bbiri ne ziyitawo. Ne ngendayo. Weeks bbiri we zayitawo. Ne ngendayo. Nali sigumiikiriza olw'essanyu lye nali nnina. Ne ngendayo ne mbuuza batugamba weeks bbiri wagenda kubaawo ekitambula. Omuvubuka omu n'angamba waliwo abavubuka bangi bamwogera erinnya. Yali wa ku Middle East. Mwogera erinnya. Yabingamba. Yabingamba. Yali akolayo. Bakolayo bangi. N'angamba ha wano noyina ofuna omuntu gw'owekwata. Njia kwekali katu mkamanyo. Inofuno mtu goe kwata. Ajio kuwanga update. Kati, nga nkubuli da bichi ya bieta agisa. Bichi nga nze kukubile simu. Nga kubanga wakube simu ulusi tebazi kwata. Kiju kidobe ila excited. Nogamba kati. Nogamba kati nzo solo kunko ila konga nkubuli da na nkubuli da. Nombuli da bigenda maso. Kwa ngamba buli gwala ba wana ino mtu. Ila otofune mtu. Gwo manyi olubata andisa omuzannyo gwe nali simanyi nti muzannyo gwabwe gwa makampuni amafere. Ne mwekwata. Wayitawo wiiki emu n'ankubira. N'angamba waliyo interview endala. Waliyo mwocheza ya kasente. Oyinza obutamuwa. W'otamuwa tayagala kulabako. Alira kugamba kati kano kompadde bano bampadde dda sente nnyingi. Omwocha meka. Namuwa omutwalo gumu. Namuwa omutwalo gumu. Yangamba nti gwa airtime. Yes sir. Gwa airtime nja kukubirangako. Neno takukubira. Nga ino mukubira. Era kwolo yankubira. Teyaddamu kunkubira ne ngenda yombu waliyo interview indala. Babuuza ate mwagambye tulinda tugenda. Ate interview zaaki ate endala. Nagamba wanokola interview nyingi. Oyinza bali bayinza bazungu gamba nti no mugenda ne badireyingamu. Kati nene interview inajikola. Najikolera manga ku international. Naye ne tujikola ne ntula ne nninda. Ne watutambula naye nga mukubirako. Ngamba ebintu byo bitambula ebintu byo bitambula. Obeera oli awo n'agamba ha waliwo kye twerabira. Omulimu gw'ogenda okola eri gy'ogenda. Olina okubeera ne certificate. Eraga nti wali ogukozeeko. Ngamba yiyi. Nga tebaginsasuzza. Ono naye atandise okunzannya. Namulenzi. Ngamba certificate ate. Ate yetya kubanga mubuulira ki ekiri eri naye manyi ki ekiri eri emirimu egiriyo. Nga nze mbifuna mbimanya. Tibubakirina simanyi biki ate byetaagisa certificate. Ngamba nno. Bannono bali kumpi kuleka gw'osigaddeyo. Nga ngamba leeta emitwalo mukaaga. Nga mpapa nga njitwalayo nga njimuwa. Kati ngenda kukola certificate mubanga tono obere ng'ogifunye. Nga ngamba certificate yetu ezze. Ngamba nze gye nginone nti ate ffe tubeera nayo. Kati ng'ogenda wali mu ku reception w'obuuza ekigenda maaso bakubuuza wa ani wana atambuza ebintu byo. Nga bakikubuuza. Bakikubuuza ani atambuza ebintu byo ne mwogera. Nagamba gendayo mwogere. Okiraba kati nga wali gundi ne bangamba visa ezze. Visa ezze ku mulimu guno. Ngamba wo ogwakiri twali tugenda kola ku hoteli. Ngamba wo visa ezze visa ezze. Naye ate kye tulabye oyetaaga certificate ya senior 6C. Oyina ya senior 4 yokka. Ngamba yi certificate ya senior 6C. Era oli yankubira. Kye nakola ne ngenda wali ku reception ne mbuuza. Kimwatu gamba ali mu kusooka certificate ya senior fa emala kasazonga zomanyo okwogera oluzungu n'okuwandiika written your mind spoken. Ngamba yeta gendo labya kukolako mwalimu omukazi munene wati munyankole ya ngamba nange nenziruka awo oli omulenzi ngamba certificate ya senior 6 yeta gisamba de ngenda kukubira mitwalo mukaga njaji kufunira ku nasa nemba buuza kati eri tebajikebera nti no bino bifu bichupuli na gamba tebagala kumanya. Ebyo tebabiyagala bimanya.
kasaba bala abango ina certificate ya senior 6 nankwa to mukaga anagongu wayo yansaba mukaga 12 ngamala ngamba ha bintu no sente wazi wadde wampadde sente zonete zimala ngenzo tukayonge bintu byeyongera simanyi inki simanyi biki kati ngakolawo bulungi era bulina kumusanga wakolawo era bamumanyi akolawo pamuita Amosi Amosi akolawo era bamumanyi bulungi ngamba kwetaga kuongerako sente yangu wa nga nange muwanvu ya mugamba nga sina sente tati gofirwa bano bona basasudde kati naina omuvubuka gwe nali abali mu grupu yemu ne mugamba nebyo bankola nabyo babikola byebimu ngamba naffe batukola ne ngamba kirabika kiki kituufu nange bajinsabye nange nakoma mu senior 4 nga nyongerako sente nga nzimuwa olugenze mu bufere olondo ndabika nyingi do kampuni yemfere simanyi nawe mwenyini ogenze mu kufera Anti ofeze senior 6 anti ononya chiri bebachinteekamu jukiro yaga sente waddeyo kati ngabanga mbogenda sasula milioni 2 mwemitwalo 8 milioni 2 mwemitwalo 8 ganzi sasa kwa gwo mulimu gwe tugenda ko nganji sasula zizino nganzi sasula sa gundi yasoka no baba najira ba musala nga mbonji naye ogiro solo basomerako milioni 2 mwemitwalo 8 Nasasulanga 8 ogwo 5 2019 yiga Godfrey 2,800,000 nensasula mu Equity Bank ngasasula kwa account ya Middle East Consultant air ticket u box bubuno medical test registration air ticket ino nali nabisasula dda yes. Air ticket nensasula kati olwa maluzisa sula ne bangamba tuli kumpi kutambula sadaka envirizo nali nziremeza ako kubeba ngamba sarakati ne bangamba te badire inze mu nenzite kako sadaka envirizo de teka mu busatu mugundi mu mubaga yo totwala bintu bingi eri bintu bingi mujja bigula eri ngamba kituufu ngamba kituufu kati osasula payment osasula kuziri eri ze masoko sasula milioni 2 mwemitwalo 8 walina milioni 4 naina milioni 4 zigenda kati ngaba ngamba guli omulimu eri kampuni gye mubadde mugenda 2,800 nsasudde eri kampuni gye mubadde mugenda okukoleramu ate waliwo eno yebatwalirawo eri ku demand abantu yagala bangi jangu okole interview endala ntandika okugwamu amaanyi mpola nene ngamba kangende enkole nengenda nenkola interview endala ne bangamba visa yafulumye nengendayo ne bangamba wetegeke mugenda nenkubira ku mukwano gwange kwolo ye naye yakola interview ne bambi teyayitamu interview ya jigwanze nenjiita kuba twali abantu basatu mukaga bebalondamu twali mu 10 oba mu meka twali mu 10 nga mu 5 eyo kati olwo tugenda kola ku airport batugana tugenda kola ku airport tufuna akakadde kamu emitwalo 8 ku bukadde 2 n'ekiro oyagala okolera ofuna sente nga walungi netugamba kyekyo kati mukwano gwange ye teyayitamu kati awo n'abeera nga takyayagala kwogera nango bayawulira busungu oli mukwano gwange atakyagala kwogera nange ndowooza alaba nga ye asigadde kati nga baŋŋamba omulimu guno ate gw'otuuseeko gwa miliyoni 3 n'ekitundu ogwa airport kati nga bayitawo ebbanga ttono nnyo nga baŋŋamba twagenze okubala abalaamu ku airport nga batwagaza sente nnyingi mugenda sasula miliyoni ezi 4 ŋŋamba miliyoni 4 kati naina we akasente nga kakyaliwo nensasulako kati nensasula eno lisiiti nensasula neno eno nagisasulako emitwalo 7 kati nga yate zinnaggwayo nnya sista wange nampola ntopinga kuziri sista wange nampaye emitwalo 3 Nkikakadde. Kati ziweze 3 mwemitwalo 8. Kati olumbula emitwalo 8. Oli omuvuka nankubira. Jagana abiri ogalaba. Nankubira nangamba. Banno bali mukweteekateeka. Obuzayo emitwalo 2. Otasasula ezo sente.
Gwoba oweddeyo. Ngamba nkoze nja. Nalinzi olo atengolo tezin jukira wasasudde bbiri ekinaana. Olaba nga kiwedde. Tandika okukozesako ku buno, ne mpaako ne ku sisita wange. Mmanyi bbiri kinaana zimala. Kati nga sisita wange newolirayo emitwalo ago abiri nengatwalayo. Yewona babano bammanerendazo babaani nengatwalayo. We nagatwala, nvuka na ngamba galete wano. Nga waye. So yo Amosi, musajja mulala abeera kubali abakulu. Na ngamba abiri ogalese, galete. Na mga mwatu gamba, musa tusasula mu banka. Ate lwaki nga kuwa. Na ategeera anti anti wangamba kubana zibala walinga teziwe la milioni nya. Lwaki atenga kuwa. Ngamba boya galagatwale mu banka. Ngamba, ngate mukambwe. Ne ngamba no zino sente bazimpade ne bagala lisiti. Kati natwala yeka anti anti nno sazi sasudde. Kiki kye namulaga. Ngamba boya galazi twali mu banka. Nengenda nenga sasula ya abiti. Neninda omulimu, neninda mwezi ne gutambula, nenkwata omwezi ogwokubiri naye nga ngendayo. Kati batuuka ne batandika okuggalawo geeti. Tebakya sobola kukkiriza muntu kuyingira, basikali be baliko. Ngamba ate kati lwaki batuggalira? Lwaki baggalawo? Oli omuvubuka sasobola mu accessinga, oli Amosi, essimu ye teriiko. Yavaako. Teyavaako. Yasooka n'enjikubako nga tagikwata kati n'amala ndoza nateeka ba blacklist. Nga tekyayitamu. Kati ne ngendangayo kikukamu. Nga ntambula okuva e Masanafu paka Muyenga, tambuza bigere. Kati mu mbeera eyo yonna nno kankubuulire kano. Ne ngamba, nalina engatto yange emu. Ne ngamba engatto egenda olinnya ennyonyi yeeruwa. Ne ngula yeeyo gy'olaba ye kaddi yewedde nawo eyo. Yeeyo, giraba. Nkaddi yenno. Ewedde wansi ntambuza bigere, kino kiri ku ngulu w'ekiti. Kati njiraba wansi. Wansi bigere. Ntambuza bigere kati wano langa ali mu ngatto naye nga siri mu ngatto. Yali egenda linnya nnyonyi. Nga ngiterese ya nnyonyi. Nzisimuulako busimuuzi. Nayo n'endala gye ntambuliramu. Ndaba bigendere nga teggwawo etambula okugenda ku Middle East. Naku yennyini nga teggwawo egenda ne ntambula ne mpulira nga mbikooye. Kati nga tebakyatukkiriza kuyingira munda. Basikali akubuuza oyagala ki? Nti ono omulaga ebipapula. Omugamba yindi waawano. Nagisalinga ne kampani eno. Nagamba waliwo obuzibuzibu naye tukyabutereeza. Mugira muddayo. We nalaba ekyo, ne ngamba omugezi, kangendeko kuki, kangendeko ku poliisi. Oropa. Siropa, mbategeezeko ku nsonga eyo. Bagamba, twagisalinga ne ngamba nagisalinga n'eri kampani, naye ate baggalawo tetuyingira. Kiki? Migundi eyo eri wali Kabalagala. Police station ye Kabalagala. Ne mbayitiramu ensonga. Kazi na ngamba, ensonga z'oyo omusajja. Ensonga z'oyo omusajja nga mpanvu. Zalinga lumu. Nga ttaano. Ogwokutaano. Biri abiri. Guno olwo tutambula eryo lyonna lyonna ebbanga myezi egyo gyonna gyonna. Ntambula ngendayo tolina ky'ofunayo. Wabula batugamba. Tutereeza byeri mujja genda. Bakugambira wano wa? Tokyasobola ku accessinga in. Mubakugambira ku geeti basikaali. Mujja genda. Kakati. Nga baba tibakubuzaabuza. Ngamba kanziruke mangu ndi boarding. Nengendayo omukazi yangamba ha. Songa zaawo nga twazikoowa. Omusajja oyo. Simanyi. Naye yogera by'oyitamu. Mbiwandiike. Nze musindiki muweereze gundi. Oba bagiyita batya oba emuyita. Oba summons ndowooza weeziti. Nazijako interview. Nabiwandiika. Nangamba gwe wenyini gw'oba ogitwalayo. Njetwalireyo wensanga wa sikaali njimuwe. Wensanga wa sikaali njisuule munda bajja gisoma. Nenkatambula. Nga nyanguwa nenkatambula. Nenjitwalayo. Nasanga wa sikaali. Nenkamuwa. Nenjimuwa. Yali mu bbaasa nga mu envelope. Nenjimuwa. Asikaali nambuuza ogijjeewa. Nze saamugamba nti nze nnyini nvawa. Nemugamba waliwo akimpadde nange njireete wano engeri gye mbadde nzija wano. Ngamba nange simanyi kirimu ne basumululawo mangu ne basoma. Nga nyimiridde nagenda okulaba akuba essimu ayogera mu lunyankole. Kati otomatikali omanyirawo nti alabika akubogera mukama we.
kati yali akyambuuza agikuwadde musirikale oba ki ngamaze omusajja agimpadde simanyi oba musirikale oba ki kubanze yangamba ogitwala yoto gwegibawe buwigwe tambula n'entambula kati omukazi na wayitawo ennaku ssatu titugenda muyite enkya tugenda mu ennaku ssatu waagaana kusindika ogende ekibuli autyo naku ssatu wezayitawo bambi nankubira oyo omukyala wa polisi wewa weka balagala nankubira nengenda nangamba kati akantu yampandikira akantu kano nangamba yeno nangamba naku ssatu weziyitawo yeyita kyalimpa olusi yeyita kyalimpa olusi yeyita godoni ono omusajja wa Middle East olusi akyusa amanya kati wana amanya ge ye galiri ddawa lupapula lwabukedde amanya ge oba galiri ddawa wano wegali wana amanya ge ye godoni mujenyi ne wali fetwa twali tumanyi kyalimpa lyeyita godoni kati ono nawandikira ki kyalimpa ne katwalayo ne wayita ennaku ssatu nagamba oli teyakoze ki teyazze kati katwala ekibuli ne ngenda ekibuli olwo kano nkajje wa gundi nkajje kabalagala ngenda ekibuli ne ngenda ekibuli olwo enjala nekuluma tonnalyako wadde naye togiwulira oba olina kyogoba togiwulira ne ngenda ekibuli era ne ngato yo yagwawo mpya nnyo mpya yagwawo kutambula era nkakuuse nengenda ekibuli ne nkabatwalira ne bagamba okajje okabalagala bakakuwadde ensonga zo ziri zitya ne nzibagamba ngamba o tugenda bikolako tujja mukubira tumuyite ngamba o nensanyuka tugenda ayita fayiro yo okuva ekabalagala ejje ngamba he munnaku ntono tugenda kukubira wayitawo wiiki emu n'ennaku bbiri ono omukyala nankubira mupoliisi bamuyita Aneti nankubira wekibuli nangamba fayiro yo tebannagireeta naye oba osobola oba olina simu yeeri omanyinze buli wenva nsabawo essimu n'owa poliisi wekabalagala namusaba ennamba y'essimu n'agimpa naye mukyala ate okutambula ne mukubira nankwata nangamba fayiro yo twagiweereza dda bagitusaba ne tugiweereza ate ogamba otya tennatuuka ngamba ngenzayo ekabalagala ekibuli bangambye fayiro tekola ki teriiyo nenzirayo ekibuli nengamba bangambye fayiro bagireeta owekibuli nendaba ate nga kati ate feesi ekyuse yali ayogera obulungi ngamba ffe fayiro tetugirabako ti nembuuza anti nkoze ntya ngamba kati tewali kyakkola fayiro yabula nenkubira owekabalagala nengamba fayiro yabula etya ngamba naffe tetumanyi twagiweereza kati awo ekyokukolera tetukirina nengamba nawulirayo ansa y'omulembe guno kati gye ngenda okugezaako ansa y'omulembe guno weegaana mukama woba osazeewo ndabikawo nti wenina otambula mu bulamu pulogulaamu nyinzi nzija mpulira ngaokola wayamba omusajja omupoliisi oli obali yeweekaseese noyamba omusajja ono owa pikipiki gundi ge yali eremedde okuwa pikipiki ye noyamba ono nokola intavyu ku ono omukazi semanyi bamuyita baana be bateekamu abaana abo kati byonna najja nga mbiwuya ne ngamba naye waliyo ansa y'omulembe guno bino biganyi bano bambuzaabuza amateeka galabika gaganyi kati kaŋŋendeko eno guni omwaka guno gavumenti evaayo egamba nti kampani nyingi zaggalwa era muzaggalwa yali emu ku Middle East consultant baagiggala wakiwulirako nakiwulirako nti baagiggala naye baagenda oggiggala olwedde nze nga ntaddeyo omusango gwange kuba nali ndaba gye kigenda nakiwulirako nebamala ne bagamba nti kampani zirina okuddiza abaana passipooti zaabwe ne sente zaabwe ekyo nakyo nakiwulira kuba baayogera aga mawulire ate baddamu ne bagoogera nga wayisewo wiiki ku CBS ngaali bamaze okugoogera ag'okuggala kampani ne mu mpapula yaabwe zebabukedde ne bateekamu n'amanya mbwe abaana ababanja saalimu Middle East kampani abaana bye babanja era waliwo omusajja oyo yalina olupapula najja nangamba jange olaabe muno mwoli ngamba siriimu kati nenkola ki
nze nengamba wa nali maguddeko ddo musango naye bila kabika koze ki kati go subira anti company yabawa database eyo oba oba boba jino abantu ababa nonya ba victim be bate kampu ndoza ba simanje ba jijja kubana kubira ko ne mukwano gwange nangamba nze nange sera byemu nenga batadde mu mbwa manya be bana ababa balinga bameka balinga mu kikumi naye nga togenda kunna passport yange nabale biboki sebiri mu passport ngabira mu passport olukumi kuba byali biboki simukaga ngate bijjudde kati atena eri okujijjayo nalo lutalo mbo mara ba wa sente passport bajikudize mukama wafe yatugamba okuwa passport omala tu wa sente kubana fe tugenda jinonya natulawo butuze wenti nengamba wano sivao ngate mumpadde yange sente zange mwazi atera munsabaza ki za kunonya passport bajja ne bakwatibwa mu Ekiisa ne bangamba jango jenonyeze naye natuuka mulinga ekiri muli nga passport juzi wano nga passport impitirivu ngamba bano bonna bali ku kintu kye kimu na ngamba webula fete tulina kya kukolera mukama na nyambe yange ne njiraba njirina eri waka kati awaka kati subi lo liimiridde litya mukaseera kano ebigere bino kubanga mu mateeka gye nagenda tebyagaana otambula bangamba gundi yabula tebalina kya kunkolera kwe kugezaako ku ansa y'omulembe guno ndaba ate kiki ekigenda okuddako wakati w'embeera waliwo omukyala ansuzaako kuba sikyasobola kufuna sente zipangisa inawo kapa akaluumu we kati omukyala mulokole tusaba naye yampako luumu w'ensula talina buzibu emmere ampa talina buzibu kati awembeera byebigere bino ebindeese kale abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere abatuuliza ku mpologoma ennungi y'eddembe by the way abantu bagamba nti buli wenjogera ku mpologoma ennungi y'eddembe bagamba njogera ku mpologoma ki nina show bagiyita emboozi y'omukafunda eriku radio Simba sana investigative show etandika saa 12 paka saa mu Monday to Thursday osobola okulinkinga n'ogiwulirizaako byebimu byabadde ayogerako wano eno binakolerako abasirikale binayambako abantu ab'enjawulo kusheeyo so ebiseera ebisinga buli wouli agamba nti empologoma ennungi y'eddembe mbagamba tenda musamba akasirisa satu femu eperedia simba empologoma ennungi y'eddembe gye mbagamba emboozi yo nongiwulidde bulungi naye ebiseera ebisinga si seeteekangako okwo gwa bulamuzi yadde ogwa police officer yenna nti nsobola okukwata omuntu yenna wabula tuteekawo embeera ey'okumanyisa abantu ku kigenda mu maaso naddala ku story ebegenda mu maaso abatusingako ku mateeka batandikirawo okunoonyereza ku nsonga nga zino ngambye nti buli kyenkola seeteekako gwa busirikale era sibangako munnamateeka wabula kyenkola nkikola nga ndi wansi w'omulimu gwange guno ogw'amawulire ogw'okubunyisa estori yonna eba entuukiddwako eba endeeteddwa ne ngiteeka eri ensi azirongaazi kaseeba nga temenya mateeka mwe ngiteeka eri ensi abatusingako mu kunoonyereza okusukulumu batandikirawo okunoonyereza naddala nga bakozesa abantu nga bano kuba babaawo ate obaolyawo bajja ne bajjawo ewaffe ne batuwa story nga zino ate olwo lwaki tebatuuka ku polisi ne babawa story nga zino ne batandikirawo okunoonyereza so mu mbeera eno eri baganda bange bandabira mu mawanga ag'enjawulo omusajja ono ekituufu atambudde okuva e masanafu okujja okunsanga gye ndi kye kimu ku ekigezeso ky'ensoso okufuna mu kusooka so yenna ayina kasobola okubate ng'asuulayo saaga nnyo kikozesa nnyo era takisabyeko mu mboozi eno nti asaba buyambi naye osobola okukwatibwako mu ngeri emu obwendala abantu bakwatibwako nembikusindikira gy'oli n'osobola otusuulira ekyo otusuulidde n'atandika obulamu mu kaseera kano omusajja toddangamu mulabako godowini womukubira bagamba oba oyagala passport yo genda ogijjeyo naye nze siina sente nga ajjako essimu naye passport wagijjayo redi passport nengenda nenjijjayo kati wali omukubira kumubanja kasente nali mukubira nga mubuuza banne ki ekigenda mu maaso buli wengendayo kampani baagisiba yangamba waliwo ekigambo kyangamba tuli mukuddaabiriza tonnagendayo tuddaabiriza tugulewo naye nga gyangamba gye baddaabiriza nagendayo ebizimbe biringawo ebiri waamira n'omuddo nentegera nti muyaye yennyini kati wenayogera ku sente nanzijjako kati ye kuleba toddangayo kuleba n'addayo ne bangamba fe kukukolako kampuni eyo ng'emaze kuggulawo tetulina kati kyakukolera emala kuggulawo ntujja ka tubitandika kati kampani yiyo nzigale kati eba eriggulawo ddi tegeeza kyo ekyo kiba tekijja kukola mwami Godwin ne business yagivaamu ku byowulira ku byempulira mpulira mbu yatandikawo kampani endala wow. Yatandikawo kampani endala era omuvubuka oyo ku betwali tugenda naye yangamba ayina mukwano gwe betwali mu gurupu y'emu
mbuje Baamu balondamu abamu ne babagaba mu kampuni endala bagundi bannaabwe gurupu yaabwe ne babagaba mu kampuni endala naye tante yambu ya kampuni lidaba naye nga agingamba erinnya kampuni yagingamba erinnya mbu era erinnya baalikola mu abbreviation nga ama ekirimu ge mannya gaabo abasajja e kampuni njogere kampuni yakingamba kampuni bagiyita Gweyalimba kusokerako gi kati abbreviation eva mu mannya gaabo ya badirector ya badirector we yangamba oyo omulenzi kale mwebale nyumwe balide ddala okubatenga mutulaba katutandikira omune katonda natukwatirako ebisere ebisinga tukola story nga tetumanya ani ali inspired tukola story nga tetumanya ani akwatiddwako tukola story nga tetumanya kiki kinava ne katonda abeera ayina enteekateeka gyateeseteese okubatenga ayambiramu omuntu tomanya eno yandiba entandika yo ey'okubatenga ovaako okubonaabona obulamu bwo bwonna abantu kasita basobodde okubatenga balaba story yo tetulina we tusabidde buyambi naye omuntu wabanga asobola okubatenga ayamba asobola otandikirako mbagambireko nti tusinzidde wala eno kweyaka gardens mu Angola wetusinzidde okubatenga tukuweereza kafo ka mukwano gwange Dr. Disan Aluvowa sobola okujja n'okiringirawo n'obeerawo embeera ng'eteredde ne tunyumirwa ffenna firimu mipiira gibeerawo n'akafo kasufu nnyo olaba nzigyemu nengata actually nimukulinye ninnya wansi nengaka kanyumirwe leka maloso sembeza yeri kanyumirwe nga nkola interview nga ndi wansi kalinga artificial muddo ninga wetuli mpola tugezaako kwatenga tunyumirwa mu mbeera bwetyo edi vibes yali ku kamera musajja ngani javi yabadde akutte singola nga kyetuliko wano wagun tulinga abali ku firimu yennyini nnyini abasajja ttiimu y'abantu bangi nnyo naye nga tugezaako okubatenga tutambuza omulimu gwaffe kulakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpeera ku nkumire subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.